Abatuuze ku kyalo Nninze mu kibuga kye Kalisizo mu disitulikiti y'e Rakai beerabidde Katemba bakongobazi abafudde ekinone. Mu disitulikiti y'e Rengo bwe bakoze effujjo ne baziika omulambo ku mpaka ogwabadde gubagobeseddwa nannyini maka ng'agamba nti tagumanyi yadde ng'eyafudde yabadde muganda we. Effujjo lino libadde mu maka ga Emmanuel Mujuzi, omuvuzi wa boda boda ku ziriddamu stage mu kibuga Kalisizo, ng'ono yagobye omulambo gwa mukulu we Edward Lugemwa eyafiiridde ekinoni era abakungubazi bano ne baleeta omulambo okuguziika ku kijja kyabwe. Mujuzi kyalabirira mu maka ga kitaabwe omugenzi Mayanja ku kyalo Nninze. Mujuzi olabye bakungubazi nga bazze bagubaguba n'omulambo. Kwe kubaga n'okuteeka mu nju nti omugenzi muganda we Mbu yali mupakasi wa kitaabwe, yadde nga maka g'omugenzi yali yaziikawo dda abaana be babiri ate ng'era ye musika wa kitaabwe, kyokka nga Mujuzi agamba nti nnyina wa Lugemwa yamuzaala walala si wa kika kyabwe eky'omutima. N'agamba mu muzeeyi kitaawe yamugoba, nyina yamuleeta awo tumubuuza omukazi n'omusajja ani agaba omwana. Omwana ne tumugamba nti mukazi yagaba omwana nga ye n'agamba munyina ye yamugaba wano ne nga si gwazaalibwa. Waliwo omukadde atugambye nti ye yaliwo nga babagabira ebintu awo nonsomero n'agamba ye mwana wa waka era ye musika wa wano. Agambye yali mukakati wano, abaana be babiri twabaleeta twabaziika wano Mujuzi ne Namujuzi. Muyita bba wange namusalako abaana bameka? Abaana musanvu. Omu n'akubwa mmotoka, omulala n'afa bufi. Ne tumuleeta wano okumuziika ne bamukkiriza yasooka. Owookubiri era naye twakola nduulu nga zino. Abakungubazi balabye biribiti kwe kutandika okukozesa buli kimu ku mpaka era kye baakoze kwe kussa omulambo mu lukuubo oludda mu kiyungu mu maka ga Mujuzi kw'ossa okulwanagana n'omu ku batabani ba Mujuzi ng'abalanga okugulawo oluggi ku mpaka, kyokka n'abasinza amaanyi era ennyumba n'agiggala era nga kino tekyabamalidde ne batandika okuba eminanga wabweru we baatadde omulambo musana n'okwogera nnyinimu amafuukule, kyokka naye n'abeetegula. Abakungubazi bano okwabadde abasajja n'abakazi bamenye emiggo ne beewera okuba abawaka banagizaawo okubagaana okuziika. Ekyadiridde kumanya bikajju byonna ebyabadde awaka ne babirya era omu ku bo yali nnyo muti gwa ffene n'awanulayo kiffene ne batandika okumulya nga bagamba nti y'emmere gye balidde mu lumbe kuba abawaka babamye emmere. Bwe baamaze kino ne basima entaana ku kijja ekyabadde kiri mu nsiko era oluvannyuma ne basitula omulambo nk'eno bwe bayimba ennyimba z'okufa era bwe batuuse ku ntaana abamu beefudde abasaserodooti ne bakulemberamu essaala n'okuyimba ennyimba nga n'abamu balabiddwa n'obuveera bwa walage ku mimwa n'okwogera Mujuzi yamafuukule. Agamba ettaka mu ttaka evumuvu kitafaali muggulu bamuziise ng'omupakasi ne bagaana okumubika abantu abamugireko bwe basobodde okumuziika bokka. Mujuzi aliyemera ku nsi eno kubanga yasookako era yalisemberako tewali ali muziika tuliwa tuweddewo. Ng'amaliriza okuziika beegattiddwa ku bonna ababadde bakatuuka mu mmotoka ya kamunye era bano baabadde bakatuuka ne wabeerawo omu ku batuuze eyazze Mbu n'ayoola ettaka ly'omu ku bamulekwa w'abadde alinnye nti n'ekigendererwa eky'okumuloga wabula omusajja ono ategere kusemannya baamulirisa emigoba nte kozesa okumugoba emisinde okumwetoolooza ekyalo ng'eno bamukuba emiggo oluvannyuma bamuvaako ne badde okumaliriza okuziika. Namwandu Paulina Namigadde agambye nti ebyenfuna birudde nga bitabula ab'oluganda bano nga kye kyabagobezza omulambo gwa muganda waabwe.
Boke de TV yugede kone mujuzi abadde ye kukumye kutale. Okwe walokutusi wake bisago na tegeza anti ye. Echi abadde chimugobezi omulambo kwe kubera anti chitabwe. Mokufa ya bagamba anti omugenze siye yali amuzala. Na mwega na lubiribi. Karati chitanga azala yali amuzala. Nimu kumuzi. Ngele ya gamba anti ye tazali wati. Tazali wano. John Bosco Mulyowa. Ya kusaki dekule lino, Kurabukede TV.